Gaze kwagiri nakirize bya era njagala okutwala omusawo n'okutegeeza eggwanga nti neenyumiriza mu buweereza bwange. Njagala okwebaza nesse kwebaza yenna bannakampala abampa omukisa guno ogw'enjawulo okuweereza ekibuga kyange Kampala nange okuteekateeka Kampala. Singa tebampa omukisa guno ensi teyali tegedde busobozi bwange. Singa tebampa omukisa guno nembeerako member of parliament nembeera Lord Mayor, ensi teyali tegedde busobozi bwange bwenna. Singa tebampa omukisa guno ne bino nange saalisobodde kubikola. Naye omukisa ogwo mbeebaza nessekwebaza bannakampala, mwebale nnyo emumpadde ebbanga lino lyempeerereza ekibuga mwendese omukululo gw'engendo okunyongera. Njagala na kino okukyogera nti mu bbanga ttono erijjaawo obukulembeze bugenda kukyusa, kubanga mu May waliwo okulayiza obukulembeze obulala. Yinda kufuluma Stewart naye nfuluma Stewart Lord Mayor's Pala n'essanyu eringi n'omutwe gwange nga guli waggulu nti byenkoledde ekibuga Kampala byeyogerera na Besigye naye ne baganda baffe nga Muwanga Kivumbi n'abalala bendaba mu mbeera gye balimu ababataddeko ebisango abantu be bebatta ate ye ne bamuteekako omusango. Ebyo byonna tulina okubirwanyisa nga twagala okufuna obwenkanya ne ba political prisoners abalala. Ogwo omulimu ngenda kusigala nga ngukola nga bwe mbadde ngukola. Ate era ekyo munjulira nti Lukwago ne bwe nayingira mu City Hall gawuni y'obwalooya saagiteeka pali. Buli wabadde wabeerawo embeera eyeetaaga obwenkanya eryanyigirizibwa nga gawuni y'obwalooya njijjayo ne tulumba. Siddangako mabega era mbadde njibeeramu nga sisasulwa nga nze nteekako gawuni yange kulwanirira bwenkanya okusinziira ku profession yange gye nasoma n'obwagazi bwe nnyina ku social justice n'okulaba nti human dignity eteekebwamu ekitiibwa. Ogwo omulimu genda mu maaso nga nkola mu busobozi bwange. Si kwenoonyeza nsimbi oba kwekuza naye kulaba nti era njagala okukigumiza singa waliwo ekintu ekimu kyensaba Omukama Katonda ng'obuwangazi nkirabeko kwe kulaba Uganda erimu obwenkanya. Nsaba nnyo Mukama ampangaze ndabe Uganda nga buli munnayuganda afuna obwenkanya ku level ye gy'aliko. Ogwo omulimu ngenda kusigala nga ngenda mu bino. Ogwo gwe gugenderako ne rule of law kubanga obwenkanya bubeerako ne rule of law. Then ekisembayo lwe lutalo. Lutalo olw'okukyusa ebyobufuzi bya Uganda okuva mu